Nkubiriza abalimi bannange nti bannange ebisolo byaffe tubirimire omuddo. Ŋŋenda ne ntunuulira bannange nga abasinga ebirowoozo byabwe biri ku ente enzungu ennyo ezivaamu amata amangi, ekirina ekibeere bwe kiti kivaamu liita za 35. Kinsanyusa, naye kinsanyusa nnyo singa ondaga ente eyo n'ondaga ne w'olimira omuddo. Abasinga bayimpotinga ebintu ebyo byebayita supplement by'oyongereza ku mmere. Ente zammwe bannange omuddo zigujjawa? Kituufu omuddo omukalu nzikiriziganya nagwo, he nzikiriziganya nagwo, naye lwaki oli Nabalanga, oli wano mu Kyaggwe, oli wano mu Buganda, lwaki okonsentratinga nnyo ku muddo omukalu? Nkimanyi guwa ente okunywa nnyo amazzi na buli kimu, naye sooka ondage w'ogulimira. Oba olinda kugenda ku katale ku luguudo we baguteeka n'ogugula? Obwo tebuba busuubuzi ate obubi? Olwo abagulima bwe balimala omwaka nga tebagulimye, olwo bwerijja ekyeyo eky'amaanyi. Nze nnina omuddo ogusobola okuliisa ente ezisukka mu 400 nga tezitambuddeeko, nga ziri ku zero grazing, wadde nina ente 150. Naye ekigendererwa kyange nti omuddo ogwo ne bwe zinaaba ente zange tezigumazeewo, abantu abalala nja kugubaguza. Tesaanye kubeerayo nte mu Uganda oba awantu awalala wonna efa enjala nga bwe tutera oziraba mu bitundu bya Uganda, Karamoja n'ebitundu ebisigadde byonna, ng'abantu babadde basobola okulima omuddo ne bagutereka nga bw'olaba nze bwe nkola silage wano. Mbalaze engeri gye nkolamu silage. Sima ekinnya ka wansi fuuti nga 4, oluvannyuma lw'ekinnya okwo kw'otandikira, leeta tractor, omuddo gusale, guyiseemu olunaku lumu oba 2, tandika ogukuba, guyiweeko eddagala erya microbes, oguteekemu ne sukaali gulu guwoomerere. Bwe gutumbiira ennyo, yisaako tractor egunyige eguse wansi guleme kuyitamu mpewo, gwongere okukubako. Nze ogulaba ngukuba ne ngutumbiza ne gubanga olusozi, era ku bbali ne nteekako obukutiya bugukwata olusozi ne ndwamusiza ddala paka waggulu, ne nterekawo emmere nga nnyingi. Nze nkuba emmere omulundi gumu mu mwaka ne ndiisa ente 150 nga tezitambuddeeko, ate ne nsigazaawo n'omulala gwe ntunda. Kati ku luno bwe sikola ttani 1000 sijja kuweera, kubanga omuddo ngulina. Era okukola ttani 1000 tekiyinza kutwalira weeks 3, mu weeks 2 gujja kuba guwedde ng'okozesa choppers, tractors 2. Naye message yange eri bannayuganda nti ensonga tuzitunuulire nga mu butuufu bwazo. Ensonga buli muntu ajja kukubuuza nti ate ettaka tugenda dijjawa, nti ate ettaka tugenda dijjawa. Ettaka eriri awo nga liri aida abantu lye bapangisa e Nakasongola n'awalala lingi, naye lwakubanga abantu balinamu obugayaavu obw'okugamba nti nja kugendanga Kaleerwe, waliwo awo abalina ebigundi ebiddo byenja okugula. Abantu balina obugayaavu, nja kulagira mukyala wali Nabbuto ankuŋŋaanyirizanga ebiwata by'amatooke ndiise ente zange. Nja kugenda mu dduuka bangulire simanyi bagiyita meal, dairy meal, gwe njanga okuwa ente zange zimpe amata. Ne balemererwa okufuna ekintu ekiri principle. Ekintu nze bwe nali ntandika okulunda ente kye nasooka okukola kwe kusimba omuddo, ekisagazi ekyo ekya napier ekikula, ate nesikoma wadde nali nkirina kingi nnyo era nenkyongerayo. Naye buli muntu yenna yenna yeewa excuse, tetulina ttaka. Lwaki ku lusalosalo lwo totemerako bisagazi? Lwaki oyagala okusiba ku kibanja kya munno? Lwaki tojja nembawo ebisagazi? Nze nina ebisagazi bingi, ku luno bigenda nakunnemerawo, ku luno siyinza bikuba, kuba ne bwe naayagala okukuba ttani 1000 era bigenda kusigalawo kuba bingi. Ayagala okujja aweebwa ebisagazi agende asimbe aliise ente ezajje, ne bw'aba tantuukiridde n'anoonya bunoonya faamu yange weeri, agenda na mmotoka ye bajja kasita n'aba alina abantu abanaagenda okubimutemera ne bamuteera ka pickup ke, kubanga kino ffenna kitukwatako. Ekintu ekikwatagana n'emmere, bannange, bannayuganda bannange, mwagala era n'amata nago tugagula China, yino omuceere tugugula China, ebikopo tubigula, plastic, toys na buli kimu, n'omuddo mwagala era nagwo ndaba abagulimira mu simanyi baziyita ne mu brief case ne mu buli kimu tosobola okukola. Naye ddala abantu bali serious? Mu Uganda wano mu Buganda we baawa ettaka lino hydro whatever, bannasayansi sibalengezezza, naye ddala wano mu Uganda kikwetaagisa okulimira omuddo mu refrigerator, mu bigundi? Tukoppa ebintu. Omuddo omukalu mulungi. Ensi ziri ezirina obutiti bwe zifunayo kasana, omuddo ne gukula ne gumera, bagusala ne bagukolamu hay ne bagutereka bulungi, kuba ebiseera by'obutiti bwe bituuka ente tezifuluma wabweru, olwo lwe ziriira muli munda. Naye nze ezange zeesulira wano wabweru, nenkuŋŋaanya obusa. Obusa kati kyekimu ku bisinga okundeetera ssente n'okusinga amata. Abantu basaanye okukyusa endowooza yaabwe, bategeere kiki ekisaanye okukolebwa. Tulime omuddo, ettaka lyaffe tulikozese bulungi. Lwaki ku lusalosalo lwo toyisaako layini z'ebisagazi bbiri n'obeerayo n'obubuzi bwo busatu, buna, butaano, omwana wo ne bamugoba ku ssomero nga tolina wadde nawoddukira wadde akabuzi, n'okuba essimu ewa mukoddomi wo, ewa sengaawo, ewa taata w'omuto, tolina wadde akabuzi akamu bwe kati? Sirina we, tetulina we tusiba mbuzi. Ebikolo by'ekisagazi kino ekya napier pakchong, ebikolo 10 bikuliisiza embuzi zo ttaano ne zikkuta, ate ne ziba nsava, ate ne zizaala, ate n'otundangako n'osomesa abaana bo. Mbalaze bwe mba nkola napier, nsimako ebinnya ebbali amazzi mwe gagenda aleme kuba. Era napier wange nze silage kyava awangaala, kuba ku bbali kubeerako ebinnya. Ebinnya bino bye biyamba amazzi gonna okuttulukuka nga gagenda muli. Bannange, twerwaneko kubanga tulina Katonda kyeyatuwa. Oil wuuyo alemedde mu ttaka, sente za oil tuzirinze tezirabika, naye ekisagazi kya myezi 3, amata nebe gagula siringisi 600, ng'omuddo gwo wagwerimira oyitawo. Naye amata bw'onooba ng'ogula simanyi dairy meal ava Holland nawa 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 nawa, bw'otuuka tunda 2002 oba okolerera muzungu. Naye bw'oba omuddo gwo wagwerimira ng'ogulina, oba ozifunye oba tozifunye, mbuli ngeri tezinsala gwentema ali nenkubaado, kuba nze nziriisa emirundi ebiri, silage ne fresh. Buli ku makya zirya fresh, kati zibadde zirya fresh emirundi ebiri.